Webale olw'okubeerawo ku masekkati gaffe. Thank you for your presence in our midst. Era nkwebaza olw'ebirirwa byo ebirungi eby'obwakatonda mu bulamu bwaffe. I thank you for your good purposes in our lives. Watuleese wano olw'ekigendererwa. You brought us here for a purpose, O God. Ogenda kubaako eddaala erimu kw'otujja otuteeke ku ddaala eddala. You're going to take us from one level to a new level. Ng'otufuula ab'amaanyi mu kukkiriza. That will make us mighty in faith. Kyetuva tuyayaanira amafuta go ag'ekimmemmeta ag'omwoyo omutukuvu. So we desire the anointing of your Holy Spirit. Leka amafuta go gatumaamire Mukama Katonda ayinza byonna mu linnya erya Yesu. Let your Holy Spirit hover upon us in Jesus' name. Tusumulula amafuta ag'omwoyo omutukuvu mu masekkati gaffe mu linnya erya Yesu. We release the anointing of the Holy Spirit in Jesus' name. Tusumulula amafuta ag'omwoyo omutukuvu mu masekkati gaffe mu linnya erya Yesu. We release the anointing of the Holy Spirit in our midst in Jesus' name. Tulyoke tutikkulwe emigugu gyonna emizito. That all heavy burdens will be taken off our bodies. Nsaba ebirungo byonna ebiri mu kigambo. It's my prayer that every ingredient in your words, Omuntu ali wano Mukama Katonda ayinza byonna abirye. that each and every one here will take up all these ingredients. Wabeerewo okugejja mu bulamu obw'omwoyo. That there will be growth in our spiritual lives. Wabeerewo okuzzibwamu amaanyi mu bulamu obw'omwoyo. That there will be encouragement in our spiritual lives. Wabeerewo okulama mu bulamu bwaffe obw'omwoyo. That there will be new life healing in our spiritual life. Weebale kubanga olina omuntu gw'osisinkana mu ngeri ey'enjawulo. Thank you for there is someone you're meeting in a special way. Waliwo omuntu gw'ogenda okuwa okumanya Mukama Katonda ayinza byonna. There is someone that you're going to give knowledge in Jesus. Ogenda kubaako eddala kw'otujja obeereko eddala kw'otutwala. There is a new level you're going to take us from one level. Weebale Kitange ayinza byonna, tusaba obwakabaka bwo bufugire mu session eno. Thank you, Almighty God. We pray that your kingdom will reign in this session. Era tusumulula amaanyi agali mu musaayi gwa Yesu okutubuutikira. And we release the power in the blood of Jesus to cover upon us. Waleme kubeera okutaataaganya birowoozo byaffe okuva mu maanyi g'abadayimooni. That there will be no confusion in our minds from the devil. Yongera okutubikkulira ebipya mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Reveal to us new things in the mighty name of Jesus. Mu linnya erisinga amaanyi erya Mukama waffe Yesu tusabye. In the name of our Lord Jesus Christ we've prayed. Amen. Katonda waffe omulungi yeebazibwe. Praise be to our good God. Mbalamusizza mu linnya erisinga amaanyi erya Mukama wange Yesu. I greet you in the name that's greater than all names, that of Jesus Christ. Era nzikiriza nti oli mu kifo ekituufu. And I believe you are in the right place. Manyi nti togenda kusigala kyekimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. And I know you're not going to remain the same in our Lord Jesus Christ. Kuyinza okubeera okubikkulirwa okutono okw'ekigambo. It may be a small revelation of the word, ne kuleeta enkyukakyuka ennene mu bulamu obwa bulijjo. but it can bring a great transformation in our everyday life. Oyinza okusanga nga mu kigambo ky'ogenda okuwulira You may find that in the word that you're going to listen to, nga waliwo bingi ebibadde byesibye ebigenda okusumulukuka. when there are many things that had been held up that are going to be released. Katonda bw'atyo bw'akola. That is how God works. Omuntu aba atudde olumu afuna ekigambo n'afuna okubikkulirwa. Sometimes someone may be seated and gets a word and a revelation n'asukkuluma ne kwoyo akibuulidde. and goes even beyond the one that has preached the word. Nsaba Katonda abeereko n'ekimyanso eky'omwoyo ky'ateeka mu bulamu bwo. It is my prayer that God will bring a new thing into your life. Ku lunaku olwa Sunday twatandise ku mulamwa gwaffe ogw'okukkiriza. On Sunday we begin on our theme about faith. Era we tugenda okubeera nga twongera okutambulira. Faith. And we are going to continue moving in that very theme of faith. Abooluganda abalungi abampuliriza. Brethren that you are listening to me, Nammwe abandaba. and all of you watching me, Waliwo ebintu ebimu nga Katonda abikkoledde. there are certain things that God has done for you Nga bw'oba ne wegaba maziga ogasangula bw'ojjukira omukono gwa Mukama bwe gukoze eby'amaanyi mu bulamu bwo. that even if you were in tears and you remember those things God has done, you'll wipe those tears. Katonda alina byankoledde olw'okukkiriza. There are things God has done for me because of faith. Mukama wewenye ekitiibwa. Praise be to God. Siringa akangakanga. Not like scaring you, A man of faith. No, you are also a woman of faith. that I'm a great man of faith, but you are also a woman and man of faith too. N'okubeeraako okubeera nti oli wano nako kukkiriza. Even for you to be able to be here now, it's faith. N'okunywerera Katonda wakati mu bisoomoozo era ebeera faith. Even for you to remain on God amidst the challenges, it is faith. Mwe tugenda tutwala okukkiriza nti amaanyi agafuna
amaanyi agafuna naye n'omuntu okunywerera Katonda Even, wakati mu bibanja n'ebisoomooza even just remaining in God amidst the so many challenges, ng'abakwana when those that want to con you come, nga n'ebizibu ebiri when there are problems, naye sitira okunywerera Katonda but for you to remain in bw'otolaba God, na maaso a God that you cannot see with your ekyo physical nakyo eyes, kuba kukkiriza. it takes faith. Mukama yebazibwe nnyo, Amen. Mukama weebwe nnyo ekitiibwa. Amen. So okukkiriza So faith kye kitabaganya omuntu ne Katonda gw'atalaba oba n'ebirala by'atalaba. is what reconciles or connects man with God that is invisible, or all those other things that cannot be seen. Era ne bimaliriza nga birina impact mu bulamu bw'omuntu ono. And at the end of it all, they make an impact in someone's life. Abooluganda twagamba nti okukkiriza kintu kikulu nnyo. So we said faith is something very important. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amen. Nti kyogerwa emirundi nga twalaba ku Sande egiwera 5 mu Bayibuli. It is spoken about 5 times in the Bible. Habakuuku 2:4 In Habakkuk 2:4, aemphasizinga nti omutukuvu wange anaabanga mulamu lwa kukkiriza. he says, "The just shall live by faith." Balooma essula esooka olunya olw'17 In Romans 1:17, era anyweza ensonga y'emu he confirms the very thing, nti omutukuvu anaabeeranga mulamu lwa kukkiriza. that the righteous shall live by faith. Bagalatiya 3:11 In Galatians 3:11, anyweza ensonga y'emu, he confirms the same issue. omutukuvu wange anaabeeranga mulamu lwa kukkiriza. My righteous one shall live by faith. Bebulaniya 10:38 In Hebrews 10:38, era anyweza ensonga y'emu, establishes the same issue. omutukuvu wange ajja kubeeranga mulamu lwa kukkiriza. My righteous one shall live by faith. Bakolinso ekyokubiri 5:7 2 Corinthians 5:7, nti tetutambula lwa kulaba naye tutambula lwa kukkiriza. that we do not walk by sight, but we walk by faith. So okutambula kwonna okw'ekikristaayo So all the walk of a Christian kutambula kwa kukkiriza. is a walk of faith. Kubanga by'otolaba ate by'omanyi nti bye birimu amakulu. Because the things that are invisible to you are the things that you know are of greater value to you. By'otolaba by'oteekako ennyo amaanyi era ne bimaliza nga bikoze eby'amaanyi mu bulamu bwo. You focus on the invisible things, and when you focus on them, they make a change in your life. Era Bayibuli eraga And the Bible shows, obanga osomye Bebulaniya 10:5 when you read in Hebrews nti 11:5, awatali kukkiriza tosobola kusanyusa Katonda. that without faith it is impossible to please God. Awatali kukkiriza tosobola kusanyusa Katonda. Without faith it is impossible to please God. So bw'oba waakuleeta simayiro ku kyenyi kya taata, So if you're going to bring a smile upon the face of our Father, omutima gwo gusooka kujjuza kukkiriza. your heart must first be filled with faith. Bebulaniya 4:2 In Hebrews 4:2, nti n'ekigambo kye baawulira tekyabagasa and the word they heard was of no value to them, kubanga tebaakigattamu kukkiriza. because they did not put faith into it. Ekigambo kye baawulira tekyabagasa. The word they heard was of no value to them. Lwaki ekigambo tekyabagasa? Why was it useless to them? Kubanga tebaakigattamu kukkiriza. Because they didn't add in faith. Abooluganda twalaba era tulaba Brethren, we saw and we can see statement si zonna ez'omwoyo, that all the spiritual statements, ebintu byonna eby'omwoyo all the spiritual things bibeerayo nga birimu amagoba n'amaanyi, have profit and power in them, naye gasaanuukira oyo ateeka okukkiriza mu ekyo. but they only melt down to the one that has faith in it. Nga bw'onooteeka okukkiriza mu musaayi gwa Yesu. Just like you can put faith in the blood of Jesus, Omusaayi gwa Yesu ne gulyoka guleeta okukuumwa, and then the blood of Jesus brings protection, ne guleeta okutukuzibwa, it brings cleansing, cleansing, ne guleeta okutangiribwa, and brings atonement, ne gufuuka omuwendo ogukugula. and it becomes a value that Naye buys you, kikolero yakitaddemu okukkiriza. but it only works for such a one that has put in faith. Bw'onooyogera ku biwundu bya Yesu, When you speak of the wounds of Jesus, tebikola makulu eri omuntu atataddeemu kukkiriza. they have no value and meaningless to Naye someone that has omuntu no faith. asonda okukkiriza ng'alaba ebiwundu bya Yesu,
But someone that gets faith after looking at the wounds of Jesus y'afuna amaanyi is the one that gets the power, agawonya agava mu biwundu bya Yesu. the power that heals out of the wounds of Jesus. Bayinza okwogera ekigambo omukisa gwa Mukama, God bless you, emirundi mingi. They can say, God bless you, Mukama akuwe omukisa, many times. Naye kitwala muntu n'ayimusa okukkiriza kwe But it takes someone to raise their faith mu kintu ekyo ekitalabika kye bayita mukisa. in that invisible thing called a blessing. N'agamba omukisa bagufuna batya? Omukisa. And you ask yourself, how do you get this blessing? How do you get this blessing? Bw'onyweza ekigambo ekyo omukisa When you establish this word blessing n'okiteekamu okukkiriza, and put faith into it, kifuuka ekiramu ne kireeta enkyukakyuka mu bulamu bwo bw'ebyenfuna n'obulamu bwonna. it becomes alive and brings change and transformation in your life. Ebigambo ebijjudde amagoba, The words that are so much filled with value, ebijjudde profits, obugagga, ebigambo eby'omu bwakabaka bwa Katonda, that are filled with riches, the words of the kingdom of God, tebikola makulu paka ng'omuntu abigasseemu okukkiriza. are meaningless until when someone puts in faith. Katugeze obulokozi bwa Katonda, Let's give an example of salvation of God, omulimu ogwaleeta Yesu ku musaalaba, the work that brought Jesus to the cross. obulokozi bwa nsi yonna, Salvation is for the whole world era bujjudde emiganyulo eri ensi yonna, and filled with profit of value to the whole world. naye bukolera oyo ayimusizza okukkiriza kwe n'akkiriza omulimu Yesu gwe yakola ku musaalaba. But it only has value to someone that believes in what Jesus did on the cross. Muntegedde abooluganda? Do you Nti understand obulokozi us? kitole ekyaweebwa ensi yonna. Salvation, something that was given to the whole world. Obulokozi kirabo ekyaweebwa ensi yonna. It is a gift that was given to the whole world. Naye ayimusa okukkiriza kwe mu mulimu Yesu gwe yakola, But only the one that raises faith and believes in the work that Jesus did ye muntu anywa ku mubisi oguli mu bulokozi obwatuweebwa ensi yonna. is the one that tastes of the honey that was given to us as a world. Era bannaffe bangi abali eyo mu myenge, And there are many of our friends that are drunk. waliwo bannaffe bangi abali ababonaabonera mu masabo, There are many people that are suffering in witchcraft and shrines. naye ng'ekirabo ky'obulokozi ne byonna ebirimu byabwe, But when the gift of salvation and whatever is in it belongs to them, nga naye tebibagasa, but they are now useless to such kubanga tebayimusizza kukkiriza ne bakugattamu ekyo kye bawulira. because they have not raised their faith and added it to what they have always had. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Amen. Era eby'omwoyo biganyula omuntu And the spiritual things will only be of value to someone okusinziira ku levo ey'okukkiriza n'ekwayimusa. according to the level of faith that this person raises. Ebintu eby'omwoyo The spiritual things bitonnya bitiiriika eri omuntu only drop down and flow down to someone okusinziira ku levo y'okukkiriza kwayimusa. according to the level of faith that this person has raised up. Ffenna tubeera n'okukkiriza, We all do have faith, naye kyetaaga kusumulula kukkiriza. but it requires faith to be released. Amaanyi agakola ebyamagero weegali, The power that works miracles is available. amaanyi agaleeta enkyukakyuka. The power that brings transformation. Naye nga bw'olaba ekizikiza nti kisobola okutawaanya omuntu mu nnyumba paka ng'ataddeko switch. But like you see, darkness can become a problem to someone in the house until when they switch somewhere. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise So be to kyenva God. nkukutira owooluganda That's why I encourage you, brethren, okwongera okuyimusa era okusumulula okukkiriza kwo to continue raising and to release your faith mu facts ennyingi. in the so many facts. Katonda afaawewo ekitiibwa. May the name of the Lord be Ebintu glorified. bingi eby'omwoyo facts, There are many spiritual facts, naye omala kugamba nti kanyimusa okukkiriza kwange mu nsonga enkulu eno ssemasonga. but you have to take a level of raising your faith about a particular important issue. Omuntu n'agamba kannoonyereze ebikwata ku musaalaba era nzikirize ebibala by'omusaalaba. And someone says, let me find out about the cross and its profit. Kannoonyereze Yesu bwe yali ku musaalaba kye nkifunamu. Oyo ye muntu ayimusa okukkiriza kwe mu mulimu gw'omusaalaba era yafuna okusumululwa okw'omusaalaba.
Only that person that will research about the cross and what they can get out of it, that will get something out of the cross. Kanyimuse okukkiriza kwange mu musaayi gwa Yesu. Let me raise my faith in the blood of Jesus. Kanyimuse okukkiriza kwange mu biwundu bya Yesu. Let me raise my faith in the wounds of Jesus. Kanyimuse okukkiriza kwange mu mulimu ogw'okujja kwa Yesu ku Let me nsi. raise my faith in the purpose of Jesus coming to earth. Bw'otoyimusa kukkiriza kwo, When you don't raise up your faith, ebyamagoba bisigalawo naye ne bitakuganyula. the value and the profit seen there will be available, but they will not be of use to you. Ebulaniya 2:2 agambye atya? What does it say in Hebrews N'ekigambo 4:2? kye baawulira tekyabagasa kubanga tebaakigattamu kukkiriza. And the word that they had was useless to them because they didn't add in faith. Kati njagala lwe tuyimuse nnyo okukkiriza kwaffe. I want us to raise our faith so much today. In the finished work of the cross Mu mulimu ogwakolebwa ne guggwa ku musalaba and the indwelling of Christ n'okubeerawo kwa Kristo Yesu mu bulamu bwaffe. in our lives. Njagala nnyo tulabe ku the finished work of the cross Njagala tulabe omulimu ogwamalibwa gwakolebwa ne guggwa ku musalaba and the indwelling of Christ n'okubeerawo kwa Kristo mu bulamu bwaffe. in our lives. Mukama yebazibwe nnyo. Praise be to God. Waliwo ekintu ekyabaawo abaana ba Isirayiri bwe baali bava mu ddungu. There is something that happened when the children of Israel were leaving Egypt. Baatuuka ne beekyangira Katonda mu Kubala essula ya 21 okuva ku nnyolo olwokutaano. They reached a point and rebelled against God in Numbers 21, Verse 5. verse 5. Era ne batandika okwogerera Musa amafuukuule. And they started to speak bad about Moses. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Amen. Katonda n'akola ekintu ekyali symbolic. And God did something that was symbolic. Yasumulula emisota ne gitandika okubaluma nga gibatta. He released the snakes or serpents and they started biting them and killing them. Emisota nga gibatta kye baava baddayo ne bakaabirira Musa. When the snakes were killing them, they went and cried to Moses. Ate Musa naye n'akaabirira omuyinza w'ebintu byonna. And Moses also cried to the Almighty God. Katonda alina kye yakolawo. There is something that God did. Yalagira Musa nti mukole omusota ogwa kaddole. He told Moses to make a bronze snake, Kaddole a kind of doll, bakateeke ku mulongooti ku kati akawanvu. and they hung it on some tall tree pole. Emisota tegyavaawo. The snakes didn't leave, Naye buli musota gwe gwalumanga, but everyone that was bitten by the snake, bwe yaddukanga n'atunuulira kaddole kali ak'ekikomo akali ku muti, when he went and looked at the bronze snake, the doll that had been put on a pole, gye yakomanga okutunula yafunanga okuwonyezebwa. the more they looked at it, the more the healing came upon them. Muwulidde abooluganda? Do you hear this, brethren? Emisota egiruma tegyavaawo. The snakes that were biting them didn't go away. Naye abantu baafuna ekyokuddamu mu bizibu byabwe nti bwe baatunuliranga omusota ogw'ekikomo baafunanga okutaasibwa. But the answer to their pain was to look at the bronze snake, and that was their saving moment. Kati Yesu bwe yajja So when Jesus came, mu Yokaana essula ey'okusatu, Yokaana Enjiri, in the Gospel of John, chapter 3, akanyiri awo konna ak'e15 awe watyo, and verse 15, around 15, ye yayogera n'aga nti nga Musa bwe yawanika omusota ogw'ekikomo mu ddungu, he said, like Moses put up a bronze snake in the wilderness, n'omwana w'omuntu bw'atyo bw'agenda okuwanikibwa. and that's how the Son of Man is also going to be hanged. Era bonna abanaamutunuuliranga And all those that will look at him banaafunanga obulamu obutaggwaawo. will get eternal life. Abooluganda njagala tuyimuse nnyo okukkiriza kwaffe Brethren, I want us to raise our faith nga tuguteeka mu nsonga lwaki Yesu yajja, and put it in the purpose why Jesus came, lwaki Yesu yakomererwa. why Jesus was crucified. Gye tunaakoma okuyimusa okukkiriza kwaffe The more we raise our faith mu mulimu ogwakolebwa e Gologotha, in the work that was done in Golgotha, amaanyi ag'omwoyo agalinga sola gajja kukka gatutaase mu mbeera zaffe. the spiritual power will come down and save us in our situations. Katonda yatonda omuntu ng'amutondedde bulamu bulungi, God created man for good life, obulamu obulimu eby'obugagga. life that is filled with wealth or riches. Wa we tukirabira?
How do we see this? nti Katonda bwe yawa omuntu olusuku yamuwa olusuku nga lunene nnyo luyitamu n'emigga mingi. We see it from that moment when God gave man the garden that had so many things with rivers of water flowing through it. Mbu mu lusuku lwe yamuwa zaabu kopa nga biringa ng'amayinja agabembedde obubembeezi. In that garden, gold and all the valuable stones were just available easily anywhere. Ebyo byonna biraga nti Katonda yakola omuntu ng'amwagalira okubeera n'ebyenfuna ebirungi. All those things show that God created man when he wanted us to have riches. Katonda n'atonda omuntu nga mu mubiri gwe alina okubeera n'obulamu obweyagaza, obulamu health. And God created man when he's supposed to live in good health. Era n'amutonda ng'omuntu alina kutambulira mu butuukirivu. And created when he's supposed to walk in righteousness. Naye ekibi bwe kyajja, But when sin came, kyakuba omuntu n'ava mu original plan ya Katonda. it hit man and went out of the plan of God. Omuntu eyalina okutambuliranga mu by'omuyiika in abundance n'atandika okutambulira mu kwetaaga. Man that was supposed to walk in abundance started to walk in need. Omuntu eyalina okutambulira mu bulamu obulungi buli kiseera n'abeera ng'akikijja na lwandwadde. Man that was supposed to walk in good health but starts suffering with diseases. Era nga buli lukya luleeta agalwadde agapya. And every day brings a new sickness. Omuntu eyalina okutambulira mu butuukirivu n'atandika okutambulira mu kwonoona. Someone that was supposed to walk in righteousness starts to walk in sin. Ekyo kye kyaleeta Mukama waffe Yesu. That's what brought our Lord Era kye Jesus. kyamutwala ku musaalaba. And that's what took him to the cross. Ng'ekyokuddamu As an answer. eri ekibi n'eri entabwe z'ekibi. As an answer to sin and the center or cause of sin. And the consequences of sin. Amen. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Okujja kwa Yesu kwali kwanukula ekibi n'ebyo ebyajja olw'ekibi. The coming of Jesus was to give us an answer to sin and all the consequences out of sin. What are the consequences of sin? Biki ebiva mu kibi? Obwetaavu. Need. Byajja eri obulamu bw'omuntu okutambulira mu bwavu lwa kwonoona. Need came to man and started to walk in poverty because of being sinful. Endwadde Sickness. zajja zigoberera kibi. They came following sin. Era ebiseera ebisinga ekibi kikulembera n'ebizibu bwe bityo ne biryoka biddirira. And many times sin comes first and then all such problems start following it. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise be to the name of Yesu the kye Lord. yaleeta obulokozi kye kigambo sozo nga kitegeeza total restoration, okukyusibwa, okulongoosebwa ddala okuva mu kibi n'ebyo ebyajja olw'entabwe ez'ekibi. What Jesus brought was complete restoration and healing from all problems that were coming because of sin. Abooluganda, Brethren, Kristo kye yasasula omuwendo ogutuukiridde. Christ paid a price that was so good and of value, lacking nothing. Era bwe yali afiira ku musaalaba kyeyava agamba nti kiwedde. And that's why when he was dying on the cross, he said it is finished. Mission yaggwa bulungi ey'okuzaayo omuntu mu pulaani ya Katonda etuukiridde. The mission was finished well of taking back man to his right position in God. Olwaleero omuntu akkiriza Yesu, Today, someone that has believed Jesus, omuntu akkiriza omulimu ogwakolebwa ku musaalaba, someone that has believed the work that was done on the cross, kiba kya butali bwenkanya sitaani omuteekako ebiwonyobonyo n'obwavu. it would be unfair for Satan to put problems and suffering upon such a person. But how can we be delivered Naye tuyinza kusumululwa tutya from sin and its consequences? okuva mu kibi n'ebyo ebikigoberera? Gye tukoma okutunuulira omusaalaba, The more we look at the cross, gye tukoma okutunuulira omusaalaba gwa Yesu, the more we look at the cross of Jesus, gye tukoma okubeera n'okukkiriza mu mitima gyaffe, the more we have faith in our ne hands, tukkiriza omulimu ogwakolebwa ku musaalaba nti gwali gumala, and we believe that the work done on the cross was enough. amaanyi ag'obulokozi gasumululwa mu mbeera ez'enjawulo mu bulamu bwaffe. The power of salvation is released into our lives. Kati kisinziira ku ngeri gy'obikkuliddwamu omulimu gwa musaalaba. So it depends on how the purpose of the cross has been revealed to you. Abamu batunuulira omulimu gw'omusaalaba ng'oguggyako ebibi, Some people look at the work on the cross as one that takes away sin, era ne bakoma ku ekyo. and they end at that. Yesu owaabwe ye Yesu asonyiwa ebibi, Yesu atukuza omuntu full stop. Their Jesus is the Jesus that
cleanses someone and takes away sin, and that's the end of it. era basobola okufuna amaanyi agabataasa okuva mu maanyi g'ekibi And they can get the power that saves them from the power of sin. kubanga bayimusizza okukkiriza kwabwe mu yesu asonyiwa ebibi. Because they have raised their faith in Jesus that forgives sin. Waliwo omuntu olumu nga yamanyi ne byatambula naye nakkiriza yesu omuwonya. There is someone that knows how he walks, but when he believes in the God that heals, Era n'awonyezebwa and he gets healed, kubanga n'okuwona kitundutundu mu mulimu ogwaleeta Yesu. because healing is part and parcel of the purpose why Jesus came. Tulina abantu abategeera Yesu nga Yesu omugabirizi ng'ekyo ky'amanyi. We have people that understand Jesus as the provider, and that's what they know. Era weesanga ng'olumu afuna obugabirizi And you find that many times they get provision, kubanga wayimusizza okukkiriza kwe. because that's where their faith is. Abooluganda, Brethren, tuyimuse okukkiriza kwaffe let us raise our mu faith mulimu ogwakolebwa ku musaalaba in the work that was done on the ng'omulimu cross, ogwatuukirira as the work that was mu kuggyawo ne byonna ebyajja mu bulamu olw'entabwe y'ekibi. to take away every consequence of sin. Abooluganda, waliwo ebiruma Brethren, there are some things that are painful. nti Katonda bwe yatutonda yatuwa obuyinza ku bintu byonna ne ku byennyanja. That when God created us, He gave us power and authority over everything, including the fish. Naye mulabe Katonda bye yatuwaako obuyinza olwaliro ng'okubifuna omuntu omala kulwana nnyo n'ekyennyanja waakiri n'otolya miwula naye n'olya ffire. But I want you to look at the things that Jesus gave us authority over. When you cannot even have a fish, instead of taking a full one, you take one where the flesh has been partly removed. Abooluganda, mumanyi ffire mwenna? Do you know what they Filete call mumumanyi? fillets? Abazungu oba ab'amafactory bajja ekyennyanja ne bajjako emiwula, kati eŋŋumbagumba oba skeletoni ne baziguza abantu. Mu bwavu obw'enjawulo omuntu n'abeera nga tasobola kwegulira kyennyanja naye ng'asobola kugula skeletoni ya kyennyanja. There are people that go to the lake and fish, and when they bring out the fish, they remove all the flesh and take it off and leave only the bony part. And Eyo that's si what some nteekateeka people ya can Katonda afford. eri obulamu bwaffe. That's not the plan of God for our lives. Naye kitwala muntu ayimuse okukkiriza kwe But it takes one that raises up their faith mu bugabirizi bwa Katonda in the provision of God. y'asobola okubeera ng'afuna obugabirizi obwo ne bujja mu ngeri gy'atamanyi. Only that one can receive that provision, and it can come to such in an unknowing way. Ng'Oluganda toli wa bulijjo. You're not a common person. Olina enkyukakyuka nnyingi z'osobola okuleeta mu bulamu bwo ne mu environment yo. There are so many changes and transformation that you can make Senga in your life okkiriza mu mulimu ogwakolebwa e Golgotha. if you believe in the work that was done in Golgotha. Bayibuli egamba oba ng'osomye mu Bakolinso ekyokubiri 8:9 In 2 Corinthians 8:9, nti abooluganda mulabe ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo. that brethren, look at the mercy, the grace of our Lord Jesus Christ. Bwe yali omugagga When he was rich, yafuulibwa omwavu. he became poor, Okuyita mu bwavu bwe and through his ffe poverty, tugaggawazibwe. that we may be rich. Abooluganda mutunuulire ekisa kya Mukama waffe Yesu. Look at the grace and mercy of our Nti Lord. bwe yali omugagga That when he was rich, yajja mu nsi n'afuuka omwavu. he came to the earth and Nti became okuyita poor. mu bwavu bwe And through his ffe poverty, tulyoke tubeere nga tugaggawazibwa. that we may become rich. You are supposed to be rich. Tulina kubeera bagagga. Mukama agulumizibwe ennyo. Amen. Oteekeddwa okuba ng'oyimusibwa mu bulamu obw'ebyenfuna. You are supposed to be growing and getting raised in your finances. N'oyimusa n'okukkiriza kwo. When you also raise your faith N'ogamba I'm not poor. and you say siri mwavu, I am rich. ndi mugagga. Kubanga Yesu bwe yali omugagga Because when Jesus was rich, yafuuka omwavu. he became poor, Nze ne ngaggawazibwa. that I become rich. Anywerera mu kukkiriza okwo. Who has that faith? I am rich, I am rich, I am rich. Ndi mugagga, ndi mugagga, ndi Olw'obwavu mugagga. bwa Yesu I am rich. Ku lwa Yesu, ku lw'obwavu bwe ndi mugagga. Amaanyi gasumululwa ne gagobawo ebibadde bikulondoola eby'obwavu n'otandika okulaba nga by'okola biggondera. Power is released to you and you start moving when things around you are all easy. Nakugambye nti amaanyi g'okukkiriza mu mutima gw'omuntu The power of faith in someone's life ge gasumulula obukozi bwa Katonda mu nsi ey'omwoyo. is what releases the working of God in the spiritual world. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise be to the name of the Lord. Faith is a substance in one's heart.
Faith is a substance in Oku- one's heart. okukkiriza kye kintu ekibeera mu mutima gw'omuntu, Naye nga kisumulula obukozi mu nsi ey'omwoyo. but when it can release the working or work in the spiritual world. Mujjukire ebintu byonna bisookera mu nsi ya mwoyo. Remember, all things begin in the spiritual. Okusumululwa kwonna n'okuyimusibwa kwonna n'okutaasibwa kwonna bisumululwa nga biva mu nsi y'omwoyo. Deliverance, prosperity are all released from the spiritual Naye world. omukono ogubisikambulayo But the hand that takes these things out of the spiritual gubeera mukono gwa kukkiriza okujjula mu mutima gw'omuntu. is a hand of faith that is filled in someone's heart. Ng'onoosanyusa Katonda, When you please God, ng'onoofuna eby'obwa Katonda, if you're going to get the godly things, omala kujjuza kukkiriza mu mutima gwo. you first feel your faith in your heart. How do we get faith? Tufuna tutya okukkiriza? Bayibuli egambye mu Balooma 10:17. The Bible says in Romans 10:17 Faith comes by hearing and hearing the word of God. nti okukkiriza kuva mu kuwulira era n'okuwulira ekigambo kya Katonda. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Okukkiriza kuva mu kuwulira ate okuwulira ekigambo kya Katonda. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to God. Bw'oddiŋŋana okuwulira ekigambo kya Katonda, When you repeatedly listen to the mu word layini eyo of God, mw'okiwuliridde, in that line in which you've heard it, nga mukoka bw'aleeta enfuufu, just like running water can come with dust, n'okukkiriza kujja olw'ekigambo kye tuba tuwulidde. even faith comes because of the word that we have heard. Era Bayibuli kyevudde egamba nti n'okuwulira ekigambo kya Katonda. And that's why the Bible says, hearing the word of God. Faith comes by hearing, not mere hearing, but hearing the word of God. Nti tekiva mu kuwulira buwulizi kintu kyonna, naye okuwulira ekigambo kya Katonda. Amaanyi ag'enjawulo gakola mu nsi. There is a unique power that works in the world. Waliwo abamu ng'ekibatawaanya maanyi ga kweraliikirira. There are some people when they are being disturbed by the power of worry. Abalala ng'ekibasumbuwa maanyi ga kutya. Others it is fear that's disturbing them. Naye Bayibuli egambye nti when it comes to faith, Bayibuli egamba nti bwe kituuka ku kukkiriza, okukkiriza kujja lwa kuwulira n'okuwulira ekigambo kya Katonda. it comes by hearing and hearing the word of God. Abalina ebizibu bayinza okuba abangi. Those with problems might be many. Naye abanaataasibwa abanaasumulula amaanyi ga Katonda gakola ebyamagero beebo abanaafuna accumulation okwetuuma kw'okukkiriza mu mitima gyabwe. But those that shall be delivered from such trouble are those that are going to get the power that comes by faith. Nina olunyiriro olunsanyusa ennyo. There is a verse that I like so much. Luli mu Luka essula ey'omunaana. It is in Luke chapter 8, Okuva kanyiri akaana mu esatu paka kaana mu omunaana. from verse 43 to verse 48. Yesu yali ku lugendo Jesus was in a journey ng'agenda okutaasa omwana wa Yayiro. and was going to save the son of The daughter. Jairus, the daughter. Yayiro yali amugambye, Mukama wange nnyamba tugende osumulula omwana wange. Jairus had told him to go with him such that he can heal his daughter. Kati bwe yali ng'ali mu lugendo awo, When he was in the journey, ne zireeta omukazi yalina ekizibu kye. a woman came that had her problem. Nti omukyala yalina obuzibu ng'abadde n'ekikulukuto ky'omusaayi okumala emyaka 12. This lady had a problem. She had had a flow of blood for 12 years. Yabeera mu nsonga z'abakyala okumala emyaka 12. She was in a flow of blood for 12 years. Ng'atambula awunya, She was smelly. ne mu mateeka nga takkirizibwa agenda mu yeekaalu. Even according to the law, she was not allowed to come to the Bwe temple. yatengejja n'awaayo obugagga bwe bwonna She moved and gave all her riches mu basawo ab'ekinnansi n'abasawo abazungu, to different witches and doctors. nti naye n'atafuna njawulo yonna. But she didn't get any relief, no Ekyama healing. ekyasumulula omukyala ono nti n'awulira ku Yesu. What saved this lady was the mystery of hearing Nti about omukazi Jesus. n'ayongera okuwulira ku Yesu. And she continued hearing about Jesus. Omukyala bwe yayongera okuwulira ku Yesu by'akola, When she heard about what Jesus does, okuwulira kwe yawulira ne kuleeta okukkiriza mu mutima gwe. the hearing that she got brought faith in her heart. And that faith prompted her to do something. And that faith, okukkiriza okwo ne kumuleetera okubaako ne kyakola. Bw'obeera n'okukkiriza kukusundasunda. When you have faith, it pushes you, Nga bw'ola nti oba n'amaanyi ag'amalala gakukozesa ebintuntu. just like you can be
filled with pride, it can make you do funny things. nga muli ku mukolo naye nga amalala gakuwaga ge gakusitusa ge gakubisa ebifaananyi ebitatadde ge gakosakosa obuntuntu gw'okolakola obuntu naye nga malala ge gakuwaga. Pride can make you do so many things that are not fitting in a society, but when it's pride that's driving you, n'okukkiriza okujjudde mu mutima, even faith that has filled up in the it heart, can prompt somebody to do something. kusobola okuleetera omuntu okubeerako n'ebintu by'akola. Nti omukyala ono yamalirira mu mutima gwe This lady determined in her n'agamba heart genda nkwate ku kyambalo ky'omusajja ono. and said, I'm going to go and touch the garment of this man. That is faith speaking. Genda nkwate ku kyambalo ky'omusajja ono, I'm going to go and touch the era garment bwe of this man. naamukwatako ngenda kuwona. And when I touch him, I'm going to be healed. Omukyala n'agenda mpola. And so the lady moved Faith slowly. is driving her. Okukkirizanga kwe kumuvuga. N'atandika okuwaguza mu basajja. And she went through men. Okukkirizanga kwe kumuvuga. Faith was pushing her. N'akola ekyali kitakkirizibwa religiously. And did something that was unacceptable in the religion. Mu byeddiini nga toyinza ku mukazi kusemberera musajja wa Katonda bw'atyo. Religiously, as a woman, you couldn't come so close to a The man of power God. of faith prompted her to do something. Naye amaanyi g'okukkiriza gaamuvuga ne gamuleeta okubaako ne kyakola. Paka lwe yagenda n'akwata ku Yesu be. Until when she touched Jesus. Immediately. Amangu ago. Yali ng'ataddeko switch y'amaanyi ga Katonda okukola. It was like switching on the power of God to work. Yesu n'alyoka agamba ani ankutteko? And then Jesus said, Who has Abanga ani touched me? ankutteko? Who has touched me? Kabatume be nti ku namungi w'omuntu ono akwetoolodde akunyigiriza ate obuuze nti ani akutteko? And the apostles were like, among these so many people around us, can you ask who has touched you? Yesu n'agamba nedda mpulidde omuntu nga nkwatako. And Jesus said, I felt someone touch me. A touch of faith is always different. A touch of faith. Okumebwako okwokukkiriza kuba kwa njawulo. Newankubadde abaali bamunyigiriza baali bangi. Though there were so many people that were pressing against him, Naye okukwatako okwava mu faith but the touch that came out of faith kwe kwasumulula taapu y'amaanyi ga Katonda ne gakolera omukyala ono. is what released the power of God to work for this lady. Mukama agulumizibwe nnyo. Praise be to God. Yasumulula okukkiriza n'agamba ngenda kukikola ngenda mukwatako. She released her faith and said, I must touch him. N'olwekyo newankubadde abamunyigiriza mu luyoogaano baali bangi, Even if there were so many people pressing against him in the crowd, naye okukwatako okwava mu mutima ogujjudde okukkiriza kwe kukwatako okwaleeta enjawulo taapu n'esumulukuka. but the touch that was filled with faith that touched him and brought the releasing of the Spirit. Erinnya lya Mukama lyebazibwe nnyo. Praise be to the name of the Okkakkana Lord. ng'omukyala awonye. And at the end of it all, the lady was healed. Yesu yamugamba bw'ati, This is what Jesus told her. genda owonere ddala ng'okukkiriza kwo bwe kuli. Go and be healed completely just like your faith is. Ani yawonya omukyala ono? Who healed this lady? Was she healed by Jesus? Yes, She was healed by her faith. yawonyezebwa okukkiriza kwe. Era Yesu yagambanga abantu bangi, And Jesus told so many people, okukkiriza kwo kukuwonyezza. your faith has healed you. Okukkiriza kwo kwe kukikoledde. Your faith has worked it out. Mukama agulumizibwe. Amen. Yalinga nga towaayiriza nze. Okukkiriza kwo kwe kukikoledde. Don't say it's me, it's your faith that has done it for you. Abeetaaga bangi, There are many people in need. ababonaabona bangi, There are many people naye suffering. abo bokka abakola olukwatako olw'okukkiriza be bajja okufuna okusumululwa. But only those that do a touch of faith are the ones that will be delivered. Katonda tajja kukomwako lwa maziga go mangi. God will not be touched by your so much tears, Ajja kukomwako lwa kukkiriza okufuutuse mu mutima gwo. but will be touched by the faith that comes out of your heart. Abooluganda waliwo bingi ebiyinza okukolebwa mu bulamu bwo. Brethren, there are many things that can be worked in your Singa life oyimusa okukkiriza. if you raise your faith. Tandika okuzimba okukkiriza. Begin to build In faith the finished work of Calvary. mu mulimu ogwakolebwa e Calvary. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Otandika okutunuuliranga omusaalaba bw'oti ng'oli mu ddiiro lyo. And start to look at the cross when you're in a sitting room. Ogambe nti awo ebyange byonna we byaggweera. And you say in your heart, everything of mine was finished there. Ne bw'otoba na kifaananyi kyagwo, Even when you don't have its physical picture naye there, osobola okutunuulira omusaalaba omuddiŋŋana.
But you can look at the cross. nga bwe weebuuza nti nsonga nnabakisse masonga eyaleeta yesu okusigala obwereere ku muti. As you ask yourself, what was the purpose? What was the greatest reason why Jesus came and remained naked on the cross? nga bw'ofuna okubikkulira nti kwali kwagala. As you get the revelation that it was love. Nti biki ebiddirira oluvannyuma lw'okufa enfa ey'ensonyi bw'eti? What follows after dying such a shameful death? Nasumululwa okuva mu byonna ebyali bintawanya. I was delivered from everything that was N'olwekyo ndi wa troubling me. ddembe. For that reason I'm free. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Bw'onokkiriza omulimu ogwakolebwa ku musaalaba n'oguteekamu faith, When you believe and put faith in the work that was done at the cross, y'engeri gy'osobola okufuna emiganyulo gy'omusaalaba mu bulamu bwo. that's how you can get the benefits of the cross in your life. Otherwise enfa ey'ensonyi eyinza obutakukolera. Without that, that shameful death may not do any work for you. Okunyweza amazima ago n'ogaddiŋŋana mu bulamu bwo okusumulula okwo Strengthening that truth, that deliverance in your life. kitandika okusumulula amaanyi mu bulamu bwo ng'amaanyi ga sola bwe gakka ng'amaanyi ga sola bwe gakka agakutulakutula obusibe obw'enjawulo obwo babadde mu bulamu bwo. It begins to bring deliverance, to release the power of God, to release it like solar power can do. It releases your life in all Owooluganda osobola okubeera ow'eddembe mu linnya erya Yesu. You can be free in Jesus' Oh, let name. me say oli wa ddembe mu linnya erya Yesu. You are free in Jesus' name. What does the Bible say? Bible egamba ki? Nti omunafu atandika okugamba nti ndi w'amaanyi. That let the weak start saying, I'm strong. Nga in the actual sense munafu. In the Munafu, natural. mubuliwo munafu. Naye mbu omunafu oyo But when that weak person, atandika okugamba nti ndi w'amaanyi. let him begin to say, I'm strong. Alabika nti mwavu. The one that looks poor, Ng'obulamu bulimu okwetaaga. when there is a lot of need in your life, Atandika okukyatula n'okuga nti ndi mugagga. begin to confess and say, I'm rich. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Omulwadde nga mu mubiri mulwadde. When you are sick in your flesh, in your Oyo y'aba physical, atandika okugamba nti nawona mu linnya erya Yesu olw'emiggo gye. begin to say, I'm healed by the stripes of Faith Jesus. supersedes feeling. Okukkiriza kusukkuluma ku ngeri gy'owuliramu. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Nga bw'olaba ekimotoka kya tuleera. Like you can see a trailer, Okukkiriza kwe kulina okukulembera. faith has to lead, Ekyana kya tuleera nga ze feeling nazo ne ziryoka zigoberera. and then the truck of the trailer will follow. Muntegedde abooluganda? Amen. Okukkiriza kwe kukulembera. Faith leads, Ekyana kya tuleera nga ze feeling ne happenings ne bigoberera. and then the truck of the trailer follows, and those are the feelings, those ones come following. Osooka kukkiriza nti kikyo. You first believe that it belongs to you. Osobola kukkiriza nti nkifuna. You believe that I'm going to get it, Nti nkifunye. that I've received it. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Osooka kukkiriza nti nawonyezebwa. You first believe that I was healed, Healing n'eryoka egoberera. and then healing comes following. Osooka kukkiriza nti nagaggawazibwa. You first believe that I'm already rich, Obugagga ne bulyoka bujja. and then riches will So come. awaliwo ekyama. So there is a mystery there. Ebintu bibiri biringa ebifaanagana. Two things looking alike. Waliwo essuubi obusuubi. There is just hope. Essuubi lisuubira kufuna. Hope expects to receive, Naye faith ekkiriza nti nafuna wadde sikiraba. but faith believes that I've already received even before I do so. Omuntu ayinza okuga nja kuwona, manyi nja kuwona. Hope does not bring results. Someone can say, I will be healed, I will be healed, but Ah. hoping like that has no result. Awonyezebwa yagamba nawonyezebwa olw'emiggo gya Yesu. Nawonyezebwa much as nkyawulira feelings naye nze nawonyezebwa dda. The one that will be healed is the one that confesses and says, I'm already healed. Even before they are healed, he says, I'm already healed by the Tolina stripes kugamba of nti Jesus. mu linnya lya Yesu nja gaggawazibwa. Nja gaggawazibwa. That is hope. Don't say, I will get rich in the name of Jesus. That will be Mu hope. linnya lya Yesu nagaggawazibwa dda. Nagaggawazibwa dda wadde embeera wabweru erabika bweti nagaggawazibwa dda. But please confess and say, in Jesus' name, I'm already rich. Even if you're not yet rich, but confess and say, I'm already rich in Jesus' name. Awo olwo ebikolwa bigoberere ekyo ky'okkiriza ekijjudde mu mutima gwo. And then actions will follow what is filled up in your heart. Madde nsoma olunyiriri I was reading a verse luli mu Isaaya 46:10 in Isaiah 46:10. nti God declares an end from the beginning. Nti Katonda alangirira enkomerero ku ntandikwa. Amiina. Amen. Eno nga tewannaba kitandikako. Before they have begun on anything, Yaaba alangirira obuwanguzi obuzze.
For him is declaring the victory that has already come. bw'olinda obulinzi n'okusuubira, When you only wait with hope, okusuubira kwo kukyongerayongerayo ne kukubeesabeesa. hope keeps on pushing it forward to comfort you. Omwogezi omu yagamba nti hope is a better comforter. Someone said, nti essuubi Mubeesabeesa mulungi. mubeesabesa But if it comes to receiving, it bwe takes kituuka faith. ku kufuna kitwala And kukkiriza. faith is always in the past tense. Faith is always in the past. Kyaggwa dda, nasumululwa dda, It is nayimusibwa already mu finished. linnya lya Yesu, I'm already nafuulibwa healed. wanjawulo, nagaggawazibwa. I'm already rich. Gy'okoma okinywereramu, The more you establish that, kireeta enkyukakyuka mu bulamu obwa bulijjo. it brings change in your everyday life. Owooluganda, Brethren, yongera okutunuulira omulimu gwa Yesu enkaliriza. continue to look keenly at the work of Jesus. Era nga bwe tuyimba nti ku musaalaba egologoosa ebyange byonna byaggwa. It Yes. is a finished deal. Just like we sing that it was finished at the cross, it was finished. Gy'okoma okuddiŋŋana okiwulira, The more you repeatedly hear this, gye kikoma okubeera ng'amaanyi gatokota mu mutima gwo, the more its power boils in your era heart, amaanyi gatandika okuleeta ebibala ebirabikibwako. and that power starts to bring physical Feelings fruits. and results will just follow. Feelings and results will follow. Will follow the fact of faith in your heart. Bigoberera okukkiriza okuli mu mutima How gwo. do we get faith in our hearts? Tufuna tutya okukkiriza mu mitima gyaffe? Hearing and hearing the word of God, hearing the promises of God, hearing. Okuwulira ekigambo kya Katonda, okuwulira ebisuubizo bya Katonda, okuwulira. N'olwana ne ky'otegedde And you fight with what you've already known paka lwe kyalula ebibala. until when it releases fruits. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Nze nina engeri gye nkulabamu eyinza okuba nga teri nga ggwe bwe weeraba. There is a way I see you, not the way you see yourself. Oyinza okweraba nga feiriya, You may see yourself as a naye failure, nze ndaba muwanguzi atudde mu maaso gange mu linnya erya Yesu. but I see a champion, a victor sitting before me in Jesus' name. Oyinza okuba nga weeraba ng'omukkiriza owa bulijjo, You may see yourself as an ordinary believer, nga nze ndaba muweereza agenda okubuna amawanga ng'atambuza enjiri y'obwakabaka bwa Katonda. but when I see a minister that's going to move all over nations preaching the gospel, Era ebimu ku bikulinze and some of the things waiting for bye you bisaawe by'ennyonyi abaana gye bagenda okukwaniriza n'ekimuli. Ate- Great preacher yazze. at the airports where they are going to welcome you with flowers that a Mumanyi great preacher has omubulizi come. ow'amaanyi nga yazze. You know when a great preacher has come, Wabayo obwana obutoototo bwe bambaza white ne kamutwalira ekimuli nga kamwaniriza. there are some young children that they dress in white and then they take a flower to welcome them. Ebyo bye bikukuumye. Those are the things waiting for you. Waliwo abamu wano nga bagenda kukola nga zironcheze ez'amaanyi. There are some people here that are going to make great launches. Abanyweza okukkiriza. Those that strengthen their faith. Balwadde ki ne balaba ebibala by'okukkiriza. At the end of it all, they will get the fruits Naye of faith. otandika kirabira eno. But you begin to see it from now, N'obeera n'okukkiriza kw'okkiriza olw'omwana wo. and you get some faith for your child. Omwana ali mu top class, Your child in top class, naye okukkiriza ne kukuleetera okumulaba ng'ayambadde gawuni ku graduation day. but your faith can make you see that child in a graduation gown. Mukama yebazibwe nnyo. Amen. Osobola okubeera n'okukkiriza era nga weeraba n'omwana wo mwambuka ku lusozi ku graduation day ne maama awogodde ne gomesi mukyala wo mugenda omwana bwe yeeyogeza wano bapaakinzeewo zaaba officials mugenda omwana gw'oyimusizaako okukkiriza akyali mu nassale. You can have such a kind of faith where you can see yourself walking with your daughter or your son at the graduation day. Mukama yeebazibwe nnyo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Osobola okulaba embaga y'omwana wo You can see the wedding of your daughter. naye ng'omwana wo akyali mu pitu. But when your daughter or son is still in Naye primary, ng'olaba olunaku olw'amatendo. but you're seeing a glorious day, Kafukamira maaso ne bba waako bakuleetedde keeki. kneeling before you with the husband, bringing a cake to you. Kakasuka ekimuli mbu kakasukira abasingles. She's throwing the flower to the singles behind. Bazina amazina ag'enjawulo ennyo beetooloola And they are keeki. dancing as they rotate around. Naye nga gw'olaba akyali muto. But the one you're seeing in that way is still Mu young. byennonozo by'obwakatonda In the spiritual principles, ky'onyweza mu kukkiriza
What you establish in faith ge maanyi agasumulula okibangawo n'okituukiriza mu buliwo. is the power that will bring it to pass and bring it to happen in the physical. Naye ffe ekizibu kye tuba nakyo, But the problem that we do have, olulwala otandika kulaba ntaana, when you get sick, you start seeing the grave. olulwala omuntu atandikirawo okulaba amalaalo ge, When you get sick, you start looking at your grave. alaba lunaku lwa kuziikwa kwe, You see the day when you're going to be buried. ng'atumya mangu okulaama. So you start making a will. Naye osobola okubeera ku ndiri, But you can be on your sick naye bed. ng'olaba osituse otandise okukola emirimu gya Mukama egy'amaanyi. But you see yourself moving around doing mighty works of God. Abayita be bagamba ku luno taluyitako. It is only those that pass around that can say, this time we don't think she will survive. We Naye don't think gwe she will ng'ogamba survive. nga David, But when inside of you, you are like David, sigenda kufa, I'm not naye going to ngenda die. kuba mulamu era nnangirira emirimu gya Mukama. But I will live to declare the works of God. Amagombe gaali gamwetoolodde wonna, He was surrounded by heads. naye ng'agamba, But he was I saying, am not going to "Tis die, a city far." but I will live and declare the goodness of the Lord. Naye nja kubeera mulamu nangira obulungi bwa Sigenda Mukama. kufa, I will not naye die, ŋŋenda kubeera mulamu. but I will live. Ne bwe naaba ntambulira mu kiwonvu kya kisiikirize kya lumbe, Even if I walk through a nze shadow of death, sigenda kutya kabi konna. I'm not going to fear any Nze evil. mmanyi ekigambo kimu, I know one word, nti obulungi bwe n'ekisa kye bigenda kumbeerera ba escorts. that your mercy and goodness are going to be my I am escorts. rich, I am rich, I will not die poor. Ndi mugagga, sigenda kufa nga I will ndi not mwavu. die a tenant. Sigenda kufa nga The mpangisa. Lord God is making me rich and abundant in all aspects of life. Katonda angaggawaza mu buli nsonda yonna ey'obulamu. Si agambye nti omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. Isn't he that says, let the weak say I'm strong? Yagamba Abulahamu He told Abraham nti okuva n'olwaleero that from today, erinnya lyo terigenda kubeera Abulaamu. your name will not be Abraham. Njagala weetume Abulahamu, ekitegeeza nti taata w'amawanga amangi. I want you to call yourself Abraham because you're going to be a father of many nations. Bw'akigamba namukadde, The one is telling these words, a very old man, ataliimu mbavu erabika egenda kufuula amawanga mangi kuva mu ye. with no strength to make many nations Katonda out of amugamba him. okuva n'olwaleero erinnya lyo liyitibwe nga Abulahamu. But God says from now, Taata let your name be w'amawanga amangi. Abraham, the father of many nations. Bannange laba omugumba oli bwe yakakola. See how this Barenimaani barren man did it. bw'akyusa erinnya lye Changed his name. ne kirangirirwa nti I'm no longer Abulahamu, And it was declared that I I'm, no am longer taata w'amawanga. I'm the father of many nations. Era ne batandika okweyitanga ne mukyala we, And they started to call him together with his wife, owange gwe taata w'amawanga. father of nations, Taata w'amawanga, father of nations, taata w'amawanga. father of nations. Nga bano ekifaanana nga mokare, And it looked like mockery. nga kiringa kyabwewussa. It Namukadde akaddiidde mu bugumba. A very old barren man, N'erinnya ne likyuka ne batandika omwa taata w'amawanga. and they start calling him the father of nations. Bwe kiyinza okufaanana ku bamu ku mmwe, That's how it may look for some of ng'ensi you. naawe wennyini obadde weerabanga omwavu. When you've been looking at yourself Naye as ffe a poor tukulabe person. ng'omugagga era tukuyite ng'amannya ag'ekigagga. But we will see you and call you rich man, rich lady, rich woman. The more you accumulate that faith in your heart, Gy'okoma okwongera kukukkiriza okwo mutima gwo, kyokoma okukubakuba byonna barriers ebiba bisibye obulamu bwo. the more you'll strike all those barriers that are binding your life. Ogenda okulaba ng'okungulira wootalootangako nti oli kungulira. And you'll find yourself reaping in places where you never dreamed that you would Ogenda reap. okulaba ng'aliwo emikisa egyereeta gyokka. You find there are blessings that just come by their own. Oli mugagga mu linnya erya Yesu. You're rich in Jesus' name. Wawonyezebwa mu linnya erya You Yesu. were healed in Jesus' Emiggo name. gya Yesu n'ebiwundu bya Yesu byakuwonya dda. The stripes and wounds of Jesus healed you Oba already. omunafu ayatula nti ndi w'amaanyi, If the weak confesses that I'm strong, n'owa omusaayi omulwadde kayatule nti mponyezebbwa mu linnya erya Yesu. even the one that is sick confess that I'm healed in Jesus' name. N'ow'ebirondoola leka ayatule nti nagaggawazibwa dda mu linnya erya Yesu. Even one that is poor, please confess that The I'm rich more in you Jesus' name. apply faith, Gy'okoma okuteeka okukkiriza mu is the nkola, more you release power from above. gy'okoma okusumula amaanyi agava mu ggulu. Nabagambye nga tutandika, I told you at the beginning, obulokozi bwa Yesu yabugulira nsi yonna. the salvation that was brought to us was bought for all of us by Jesus. Naye abakkiriza
But those that be believe bafuna enkyukakyuka mu bulamu bwabwe. are those that get change or transformation in their life. Ate n'enkyukakyuka bazifuna kusinziira ku wa wakkiririza. Even the transformational change will only come in that area in which they bw'okkiririza have mu believed. Yesu alokola ebibi If you ng'owona believe- amaanyi g'ekibi. If you believe in Jesus that saves from sin, you escape from bw'okkiririza the mu power of Yesu sin. agoba amaanyi g'ebitambo ne balubaale ng'osumulula okuva mu busibe bw'abalubaale. If you believe in Jesus that casts away demons, then you will be delivered in demon bw'okkiririza power. mu Yesu ataasa okuva mu maanyi g'obwavu n'amabanja omukono ogutalabika gutandika okukola. If you believe in Jesus that can take you from the power of poverty and debt, then that starts working in your life. bw'otunuulira Yesu era n'okkiriza mu Yesu ayambula ekyambalo eky'ensonyi ekitiibwa kitandika okujja mu bulamu bwo. When you look at Jesus as one that can take away the garment of shame from you, that starts happening in your life. Katonda alina omulimu ogw'enjawulo gw'ayagala okukola mu bulamu bwo. There is a unique work that Jesus wants to do in your What life. will be the changing factor? Ki ekigenda okuleeta enkyukakyuka? Faith in your heart. Okukkiriza okuli mu mutima Era gwo. yajja kugamba And he says okukkiriza kwo kwe kukugaggawazizza. that it is your faith that has made you rich. okukkiriza kwo kwe kukuyimusizza. That it is your faith that has raised okukkiriza kwo you. kwe kukuwonyezza. That it is your faith that So- has healed you. bye sinnafuna mu bulamu What I've not received in life, si kuba nti Katonda yatannayagala mbifune. it's not that God does not want me to It's receive them. between me and my faith. Kiri wakati wange n'okukkiriza Nze kwange. sinaba kuleeta kukkiriza kumala. It is me that has not brought enough faith. Amaanyi ag'enjawulo galeeta results ez'enjawulo. Spatial power brings spatial results. Abooluganda bw'obeera awo n'otya accident. If you sit down and all the time you're scared of accidents, you fear accidents, you are in fear because of accidents. bw'otogyopoozinga n'amaanyi ga kukkiriza esobola okujja mu bulamu bwo. If you don't oppose it with the power of faith, it can actually come in your N'otya life. ababbi n'abatemu b'ekiro. And you're scared of thieves and night robbers. bw'otokirwanyisa n'amaanyi ga kukkiriza mu kigambo kya Katonda bisobola okujja mu bulamu bwo. If you don't fight it with the power of God and faith, they can happen in your life. N'otya endwadde. And you get scared of a disease, you fear disease, you are in fear of a disease. bw'otokirwanyisa mu maanyi ga kukkiriza nti nabikkibwa n'omusaayi gwa Yesu zisobola okukulumbagana mu bulamu bwo. If you don't fight it with faith and say resist them in Jesus' name, I'm covered with thy blood, they can So, come in your life. okukkiriza y'ensonga. So faith is the reason. naye kujja kutya hearing grasping n'onyweza ekigambo n'olwanagana nakyo mu mutima gwo. Ekigambo mu mutima gw'omuntu yero matiri yekola ebintu wabweru w'omuntu. But it comes by hearing the word of God, and once you establish it in your heart, it brings working in your life. enkyukakyuka nnyingi ezigenda okujja mu bulamu bwo. Many changes will come in your life. Amiina. Amen. enkyukakyuka nnyingi ezigenda okujja mu bulamu bwo. There are many changes that are going to come in your life. osobola okwekubyayo n'obufaananyi obuvannyuma You can even take some photographs after, kuba ebigenda okuddirira. because what is going to happen bw'onooyimusa okukkiriza biyinza okuba eby'enjawulo nga tosobola nagamba bantu nti nze nali ono. can be so unique, so different that people cannot believe when you tell them I was bwe like this. tuyimusa okukkiriza omukono gwa taata gutandika okukola mu bulamu bwaffe. When we raise our faith, the hand of our Father starts to work in our lives. bwe tutabeera mu kukkiriza amaanyi serubwatula gasigalayo ne tusigala n'obwetaavu bwaffe. When we are out of faith, that almighty power will remain in the heavens. waaliwo and alina not work. enjegere naye nga zisumululwa mu linnya erya Yesu. There is someone that is on chains, but when they are being broken, waliwo in abadde Jesus' name. n'obusibe naye nga bukutukakutuka mu linnya erya Yesu. There is someone that has been bound, but everything is being broken down in Jesus' nzikiriza mu name. bulokozi obw'omulimu ogw'omusaalaba. I believe in salvation by the work on the cross. mu musaalaba gwa Yesu nasumulwa okuva ku kikoligo ky'obwavu. In the cross of Jesus, I was delivered from the curse mu of poverty. musaalaba gwa Yesu nasumulwa okuva mu ndwadde n'ebirwadde. I was delivered from diseases and all sickness. mu musaalaba gwa Yesu nasumulwa okuva mu jjoogo lya sitaani lyonna. In the cross of Jesus, I was released from all the stubbornness of the devil. era ndi mu kulaba bulungi bwa Mukama mu nsi y'abalamu. And at a level of seeing the goodness of the Lord in the world of the omukono living. ogutalabika gutandika okukola eby'amaanyi ebirabika. The invisible hand starts to do mighty things in the era physical. enkyukakyuka nnyingi ezijja mu bulamu ezijja okwewuunyisa. And there are many changes that come in life that will amaze you. erinnya lya Mukama lyebazibwe. Praise be to the name of the tugenda Lord. kusaba mu kiseera kino
we are going to enter into prayer naye this nga time. kkiriza ekigambo kimu, But believe one word. tukkiriza mulimu ogw'obulokozi, We believe in the work of salvation. tukkiriza mulimu ogw'omusaalaba, We believe in the work on the cross. nti byonna ebyajja mu bulamu olw'entabwe y'ekibi That whatever came as a consequence of sin byafuna eddagala olw'omusaalaba gwa Yesu. got medicine because of the cross of Byonna Jesus. ebyajja olw'entabwe y'ekibi, Whatever came as a consequence of sin, byonna eddagala lyabyo liri mu musaayi, liri mu mulimu ogwakolebwa ku musaalaba. the medicine to all that is in the blood and in the work that was done on the cross. Ebimu bikwerippyeko lwa butamanya, Some are still with you because of your ignorance. naye kkiriza nti wasumululwa, But believe that you were delivered. kkiriza nti wafuulibwa dda ow'eddembe, Believe that you were already made free. kkiriza nti waliwo omulimu Katonda gwakola mu bulamu bwo. Believe that there is work God is doing in your life. Ogenda kulaba obulungi bwa Mukama mu nsi y'abalamu. You're going to see the goodness of the Lord in the Amaziga world. gayinza okuba nga gabaddewo, Maybe tears have been present in your naye life, nzikiriza nti kiseera kyo kya kusanyusibwa. but I believe it's your time of joy now. Kiseera kyo kya kulaba mukono gwa Mukama nga gukola mu bulamu bwo. It's your time to see the hand of God work in your life. By'otolowoozangako, Things that you've never thought about, ebitayingiranga mu matu go, things that you've never heard of, ebitayingiranga ku maaso go, things that you've never seen, ebyo Katonda byakuteekeddeteekedde mu linnya erya is Yesu. what God has prepared for you in Jesus' name. Haleluya, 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 Mukama. Haleluya, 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 Mukama. Haleluya, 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 Mukama. Haleluya, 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 Mukama. Osanide, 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 Mukama. Osanide, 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 Mukama. Osanide, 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 Mukama. Osanide, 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 Mukama. Tunamuwachi oyo, tunamuwachi ffe, abaana b'abantu, okujjako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Tunamuwachi, tunamuwachi ffe, abaana b'abantu, tuli baana b'abantu, okujjako okusinzanga n'okutenda ennaku zonna. Osinzibwe Mukama, osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwe Mukama, osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwe Mukama, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Osinzibwenga Mukama Katonda waffe, osinzibwenga Mukama ennaku zonna. Waliwo amaanyi mu musaayi ogwa Yesu, waliwo amaanyi mu musaayi ogwa Yesu,
waliwo amaanyi mu musaayi ogwa Yesu gwe gututukuza. Yimba omusaayi ogwa Yesu. Haleluya. Omusaayi gwa Yesu. Haleluya. Omusaayi gwa Yesu. Omusaayi gwa Yesu gwe gututukuza. The blood of Jesus. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Ye Mukama. Ye Mukama. Ye Mukama. Yesu Kristo yazukira mu bafuye Mukama. Buli lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Ye Kabaka. Ye Kabaka. Ye Kabaka. Yesu Kristo yazukira mu bafuye Kabaka. Buli lulimi lwatule nti Yesu ye Kabaka. Haleluya. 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 Yesu Kristo yazukira mu bafu. Haleluya. Buli lulimi lwatule nti Yesu ye Mukama. Tandika okusaba mu kiseera kino. Yimusa eddoboozi ly'otandika okwogera ne Mukama. Kitaffe omulungi era omuyinza ebintu byonna, tukuwa ekitiibwa era nga tukugulumiza Katonda ayinza byonna olw'obulungi bwo n'ekisa kyo, Kabaka w'abakabaka. Weebale Mukama Katonda ayinza byonna olw'olunaku lun'amatendo. Tuyambe Mukama, tukwebaza olw'ekigambo ekizza okutugolokosa. Abadde balagajalidde ekyama kino eky'omwoyo eky'okukkiriza. Twetoowaza ku Namulondo y'Omukama okutubaguliza, okutujjukiza ekyama kino eky'okukkiriza. Mukama kabe kasingi nga tuzirika wakati nga ne ansa etuli kumpi. Kabe kasingi nga tuzirika nga n'ekyokuddamu tuli kumpi nakyo. Weebale kusoomoza emmemme zaffe Mukama mu ttuntu lya leero. Bwe kibanga omukyalo ow'ekikulukuto yajja, tomalina kumanya nti ajja, n'asalawo n'akuva emabega we wali, n'amalira mu mutima gwe ng'amanyi kasita n'akoma ku lukugiro lw'ekyambalo kyo ateekeddwa buteekwa kubanga awonyezebwa. Era bwe kityo bwe kyali n'owanda omugamba ebigambo ebyo tokukkirizako obukyala kukuwonyeza. Ayi Katonda omuyinza w'ebintu byonna, kyesabira obulamu bwange Mukama n'olw'abanyinaze baganda bange bonna abali ku Inamani FM n'abali ku YouTube n'abali mu yeekaalu yo wano Mukama. Naddala we twabwebuka mu kigambo ky'okukkiriza. Katonda ow'ekisa ogolokosa okkiriza munda mu ffe. Bw'oyogedde mu kigambo ekyo omuntu anafuna okukkiriza kuva mu kuwulira n'okulya ekigambo kyo.
tuwulidde ddoozi esooka tuyambe mu linnya lya Yesu nga tweyongerayo okunyitira mu kigambo nga tweyongerayo okuwulira mu kigambo. Let our faith grow, let our faith increase. Tegogeza kava Mukama kumeruke kukule mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tunayogera ng'abayigirizwa bwe baatuka ne bagamba ssebo twongereko okukkiriza, yongera omulwadde oyo okukkiriza, yongera omunaku oyo okukkiriza, yongera namwandu oyo okukkiriza, yongera muleko oyo okukkiriza, ng'amwe mutwetaaga kapito nga tamulina. Mukama twongereko okukkiriza. Omuweereza awulira okutandika kulonkinga alubamu ye naye nga talina ssente, twongereko okukkiriza. Omufumbo oyo Mukama awulira ng'abiringa ebizitoye, mwongereko okukkiriza. Atandika okwatula bisoboka, ayatula ebisoboka ng'ayatula Mukama nga bwakkiriza Katonda omulamu, Katonda w'ebyawandiikibwa so si ye byalowooza. Tujje ku levo ya feelings, tujje ku levo y'amaaso. Oyogedde mu kigambo kyo Mukama, we should never walk by sight, we should walk by faith, we should never walk by sight. By sight nothing is good, by sight nothing is good. By sight we are in the lack, by sight we don't have enough, but by faith we have enough. By faith we are victorious, by faith we are triumphant, by faith we can make it in Jesus' mighty name. Njikira omwana wa Mukama Dawudi ng'agenda okulumba olusozi olwa Goliathi, agende wa Goliathi. Goliathi ng'alina ebyokulwanyisa ebinene, Goliathi ng'aliko ekigambo kya experience, Goliathi ng'atadde abanene wansi okumala ebbanga. Dawudi n'agamba gweno Goliathi oli lusozi lunene naye nkulumbira mu linnya lya Yesu. Nga bw'oli ntoli mukomole, nkulumbira mu linnya lya Yesu, nkulumbira mu linnya lya Yesu. Katonda wange oli wa byewuunyo, wakubisa omuntu alina ebyokulwanyisa ng'okosa envuumulo y'ejjinja. Dawudi kasa yakwesiga n'omega n'akuba tageti wakati mu kyenyi kya Goliathi. Nsabira abaana bo bano Katonda omulamu, wabeewo omuntu anaayimusa okukkiriza, omuntu anaagolokoza okukkiriza, akube tageti omulabe we, akube tageti embeera ye, akube tageti ekimusomooza, akube tageti kyamufulako okufuuka ekyalaga ng'ekyamaanyi. Muni Yesu omwana gwerega, Bayibuli egamba nalaba omubi ng'agulumidde ng'omuti ogwasiba ku ttaka lyago. Omubi ng'agulumidde, omubi ng'alinga ali ku ttaka lyago, ng'alinga talina muntu ayinza okumunyenyako. Bayibuli egamba namunoonya ne simulaba, n'ezo embeera ezigulumira nezisakatira nezibanga ezitagenda kuvaawo. Waliwo embeera egulumira, waliwo embeera egulumira nebanga etagenda kuvaawo, waliwo endwadde ejja nebanga egenda okutta omuntu, waliwo obunaku obujja n'obwavu omunaabanga atalikyuka nga talikwata ku ssente, waliwo embeera erumba apangisa naabanga atalizima maka ge, naabanga atagenda kusomoka okuva ng'opangisa, waliwo embeera erumba singo naabanga ataliwasako ataligenda okunakola kaddaali. Naye Bayibuli egamba bwe namunoonya omulabe, bwe namunoonya ne simulaba. Katonda w'ebyawandiikibwa tewakoma kubikola Mukama mu kitabo kya Yobu, okyabikola mu linnya lya Yesu. Bwe kiba ng'omuti gwalinga ng'ogwajja okubeerera, gwalinga ng'ogwajja okuwamba, gwalinga ng'ogwajja okuwamba, naye bwakya bulwo n'okyusa ebyafaayo, bagenda okunoonya omulabe nga takyaliwo. Nyimusa abasajja n'abakazi abato ban'embeera ez'enjawulo, omuli embeera y'endwadde nga bw'oli omulamu, omuyinza w'ebintu byonna n'emmemme zaffe nga bwe ziri ennamu. Leka omulwadde oyo mu linnya lya Yesu ave ku kitanda, ayambale amaanyi mu bukongovule bwe, ayambale amaanyi magumba ge, ayimuse okukkiriza mu Kristo Yesu, akkirize Katonda gw'awulidde, ekigambo ky'awulidde, akkirize amaanyi agali mu migo ejja kuba Kristo. Era ne kaakano mbyogera bino nga naye ayatula okukkiriza kwe, ng'ayagala okukkiriza kwe, ali ku ndiri, ali ku kitanda, naye ng'agamba mu linnya lya Yesu nyambala amaanyi, mu linnya lya Yesu obukongovule bwange bwambala amaanyi, amaaso gange leero ganaalaba, amatu gange ganaawulira mu linnya lya Yesu. Bayibuli egamba olunaku lumu mu ssaawa y'omwenda ey'emisana nti Peetero ne Yokaana ne batambula ogenda mu yeekaalu ey'okusabiramu. Baba bagenda basanga omusajja omulema
alikuwa nkachi n'abekaliriza amaaso bambi ng'asobera banamukwatira ffeeza. Bayibuli esomesa Petero namwekaliriza n'amugamba omusajja tetwandikuwa tetulina ffeeza ey'okuwa naye tule tetulina. There is something we have. Waliwo tetulina tabalina ffeeza ne balina okukkiriza nga bakkiriza mu linnya erya Yesu. Bamugamba mu linnya lya Yesu Omunazaalesi tambula. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda, amaanyi agali mu linnya lya Yesu ngasaba mu ddakiika zino gawa matuka gye gekwese gaveeyo mu kigambo okusumula abaana ba Mukama abageetaaga abalema batambule mu linnya lya Yesu. Obulema n'okuzimba ebyabuliwo n'eby'omu mwoyo abantu ba Mukama bateebwe mu ddakiika zino. Katonda ow'amaanyi tusumula ekisa kya Katonda, tusumula amaanyi ga Katonda wakati ng'ogolokosa okukkiriza mu linnya Yesu Omwana gwandiga. Buli muntu akkiriza ekikolebwa leka kikolebwe. Akkiriza buli akkiriza ng'ali mu kanisa wano ng'akkiriza mu kikolebwa leka kikolebwe. Ali ku rediyo ng'akkiriza kikolebwa leka kikolebwe. Bakole nga bwe bakkiriza. Buli muntu nga bwakkiriza oba mukola Mukama akkiriza okuwonyezebwa kaakano leka kimuweebwe mu Yesu Omwana gwendiga. Akkiriza okuba mu pangisa olw'amaanyi g'ekigambo kya Katonda leka kimukolerwe. Omuwe nsimbi agule ploti atekemu ekizimbe ekiwumuza emmeeme ye ekyekirooto kye. Akkiriza okuba mu bwasingo nga kyakkiriza Mukama nga bw'oli omulamu olw'okukkiriza kw'omukazi okkiriza kw'omusajja afune muntu we afune patina we afune omwegalu waawe mu Yesu Omwana gwendiga. Akkiriza okuwangula obuzito mu nsi y'omwoyo. Akkiriza okumega obuzito. Akkiriza okuwangula obuzito mu bulamu obw'omwoyo, obuzito bw'obutasaba, obuzito bw'obutasaba kigambo. Akkiriza leka kimukolerwe mu Yesu Omwana gwendiga. Nange nayogera gy'oli. By your faith you are healed. Olw'okukkirizako owonyezeddwa. By your faith take your miracle. By your faith receive your healing. By your faith take your man, take your marriage, take your wife. By your faith in Jesus' name receive your capital in the name of Jesus in the storehouse of heaven. By your faith go in. By your faith go in. Walk straight in the storehouse of heaven. In Jesus' name pick what you want. By faith, by faith, by faith. Use the heavenly currency and buy and receive and buy whatever you want. In Jesus' name, walk in by faith. Aine kizimba leka kibule by faith, leka kibule tusanewo mu Yesu Omwana gwendiga. Alwadde mu ndira, alwadde mu lubuto, alwadde amagumba, aina pressure, aina sukali, aina ekiwanga leka kiwone by faith. Kkiriza emigo gya Yesu, kkiriza amaanyi agali mu linnya lya Yesu. Kkiriza kisoboka, kkiriza kikolebwa. Kyatule langira ekyamagero, langira okonyezebwa, langira ebyamaanyi, langira capital, langira kampani yo ey'amaanyi, langira obuweereza bwo obuliko ekisa, obuliko amafuta, langira kyoyagala. Kyogere ng'okitonda mu Yesu Omwana gwendiga. Ali mu nju, oli mu nju yo oteza Iramani FM, oli mu nju yo oliko YouTube mu Yesu Omwana gwendiga. Goloka ku bigere byo langa okulangira. Tambula mu nnyumba ng'olangira mu Yesu Omwana gwendiga. Wazimba ennyumba yagana okugwa, langira amabaati, langira finishing, langira byoyagala. Yesu Omwana gwendiga. Oli waka obadde mulwadde wegezese ng'okkiriza Katonda omulamu ogamba ndi mulamu w'ekigambo kya Katonda w'erinnya lya Yesu. Langira obuwanguzi. Oyagala fees langira muri Yesu Omwana gwendiga. Omwana wagenda kusoma, aganditikkirwa Mukama nga bw'ali omulamu mu Yesu Omwana gwendiga. Katonda ow'ekisa eyakuwa abaana anakuwa ne fees, anakuwa obugaberezi mu Yesu Omwana gwendiga. Gwe singo Katonda ow'amafuta eyakuwa amabeere mu Yesu Omwana gwendiga. Nakuwa figa ey'ekikyala amabeere go gateekeddwa okuyonsa omwana mu Yesu Omwana gwendiga. Mukama nga bw'ali ow'ekisa gwe musajja. Bayibuli egamba Mukama n'alaba nga si kirungi omuntu yenna okubeera obwomu n'amukola omubeezi amusalira. Yimusa okukkiriza omubezi wajje. Kkiriza Katonda ebitakkirizika. Kkiriza Katonda mu Yesu Omwana gwendiga ebikontana n'embeerayo. Wakanya ku mbeerayo. Don't walk by sight.
bakuyita omulalu. Don't walk by sight, walk by faith. Mukama kyasobola agakikola ate ng'ayinza byonna. Ayogera mu kigambo kye ne Katonda wabona abanombi n'omusaayi ne Katonda wabona eyogerako Katonda abanga yeerayirira ne Katonda wabona abanombi n'omusaayi waliwo kyonna ekiyinza okunema. Katonda omulamu abuuza, Katonda okunteka abuuza, omwiza bitona abuuza, waliwo kyonna ekinnema abuuza gwe asaba nange waliwo ekiyinza okumunema. Taata mu linnya lya Yesu byonna biyinzika eri akkiriza mu Katonda omulamu, byonna biyinzika muli Yesu omwana gw'endiga. Omugumba azaale mu linnya lya Yesu, omugumba azaale. Katonda ow'amafuta muli Yesu omwana gw'endiga. Nabaana wonne omugumba azaale, nabaana yeetika omwana. Mukama nga bw'oli omulamu oyo asaba nange ayagala zzadde, asaba naffe kaakano ayagala zzadde olw'ekigambo kya Katonda ekyesigwa mu Yesu omwana gw'endiga. Ekigamba temuli bakigumba mwanderebokoseketaya rimaseketerebobokosheta ramasekenderebobokosheta rimanderebobokoya. Tewali bakigumba, tewali bakigumba, tewali bakigumba. Abantu omugumba saala riamasekenderebobokosheta rimanderebobokosheta manderebobokoya. Ekyalemesa abaana mundayo kiwonyesebwa olw'okukkiriza. Raise your faith in the Lord, raise your faith in the Lord, raise your faith in the Lord. Manderebobokosheta rababakaya riamasakandrebobokoshetaya riandaramamamakoya. Akikole muli Yesu omwana gw'endiga. Gendako obuzibu otonde, tonda embeera y'obulamu bwo, tonda ensi gy'oyagala, tonda ensi gy'oyagala, tonda obweza bw'oyagala, tonda ng'olangirira bebulegamu bakatonda. We are God ramasakataraba. Tonda ky'oyagala, langira muli Yesu omwana gw'endiga. Gangamba ndi w'amaanyi, gamba omusumba wange mulamu, bw'abanga ndi mulamu sijasabiriza. Mukama ye musumba wange seetaagenga. Waliwo omuntu yenna ali mu bwetaavu, omuyinza w'ebintu byonna, Katonda ow'amafuta, omugabirizi waffe. Ndeeta abantu bonna nga bali mu bwetaavu obwa ssente. Ramasekenderebobokoshetaya riamanderebobokoshenderemamakoya ribokoseterebabokoya. Omuntu Katonda ow'amafuta ng'azirise mu ndamu ye w'ensonga ya ssente, w'ensonga ya kapito, ensonga y'obugabirizi, ensonga y'ekyokulya, ensonga y'ebyokwambala. Rimakoseketerebobokoshetaya riandera mama makoya ndera babakoya. Oyogera mu kigambo kyo obwana bw'empologoma buyaga ne bubulwa. Empologoma nsola y'amaanyi esobola okukola omuyigo wabawo ekiseera obwana bw'empologoma ne buyaga ne bubulwa. Naye abalindira Mukama nga ffe, abalindira Mukama tetuubulwe kantu konna akalungi. We shall not lack, we shall not lack, we shall not lack, we shall not lack, we shall not lack. Muli Yesu omwana gw'endiga. Mukama ye musumba wange seetaagenga bwenaabadde yeetaaga. Mukama akugabirire, agabire ennyonyi mu bbanga, akugabirire. Muli Yesu omwana gw'endiga. Katonda ateeka emmere mu maaso go. Muli Yesu omwana gw'endiga eyayamba Isimayiri ne mama we Hagali nga bali mu kizinga, nga bali mu ddungu nga tewali mazzi. Bayibuli esomesa malayika wa Mukama n'ajja eri Hagali n'amugamba omuzaana tunula wali, agenda okwetegereza nga waliwo omugga. Tulina Katonda basobole bannyabo atema ekkubo mu litali, atema emigga wakati mu ddungu. Oyo gwenjagala leero mutuntu lya leero, Katonda akukyalire ayiteko ewuwo, akwerage mu maanyi ge, ayiteko ewuwo. Muli Yesu omwana gw'endiga. Mu ddungu ly'olimu atekemu omugga akugabirire. Rimasakaterebobokosha. Raise your faith, my child of God. Raise your faith, child of God. Raise your faith, child of God. Believe God. Manderebobokoya rimasakaterebobokaya. Leka kibeere nga bw'okkiriza, kikolebe nga bw'okkiriza, nga bw'oyaayaana, nga bw'olangirira, nga bw'oyogera kaakano. Mukama akikole nga bw'oyaayaana, Mukama akikole. Akikole. Lord, I believe all things are possible. I believe all things are possible. There was that chorus. We are winding up just in a minute.
zikiriza zikiriza nze byona binzika okiriza zikiriza zikiriza yeah byona binzika okiriza lindako leto weyo mukama w'omukisa bagenda okuwaayo mu nyumba yo mubeeremu emmere w'omukisa ogenda okutambula mu mirembe gyonna mpaka omulembe ogwokuna omukisa ogutereza ensi y'omwoyo n'ey'omubiri bagazi yenna abagenda okuweera ku online buli muntu nga bw'awaddeyo sonyisa emmeme ye mu Kristo Yesu. Tuyimba kayimba kano just a minute then tugende jangu oweeyo mu linnya Yesu. Nzikiriza nawe Zikiriza Zikiriza Hallelujah byona binzika okiriza Zikiriza mukama Zikiriza Zikiriza tata Zikiriza abali ku online baba w'ennamba byona abali ku online baba w'ennamba ku mutaka sente ezekiweebwayo Zikiriza mukama Zikiriza Zikiriza byona binzika okiriza Zikiriza mukama Zikiriza Zikiriza tata Zikiriza byona binzika okiriza Zikiriza tata Zikiriza Zikiriza mukama Zikiriza byona byona binzika okiriza Zikiriza tata Zikiriza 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 byona binzika okiriza Hallelujah bisoboka era mukama agenda kukola ebyekisa mu linnya lya Yesu. Twebaza Katonda olw'omuweereza we omusumba Nelson Paul Luzinda mukama akutukolere bulungi akongere yongere okusiikiriza mu linnya erya mukama waffe Yesu. Abaweereza